tugenda kuumba umba akabbinkano kakalulu 2021 leo twagenze waffe eyo Bukojja bwange enamutamba gye twagenze ntuleta bakulu bano abatasobodde kubeerawo tebasobodde neetivi ekyaliwo tuliteesa mu maaso ekyokkola naye ng'ekikulu kiri nti obuvunaanyizibwa bwaffe kubaleeta wano kweyambisa muzindaluguru ne kamera okutuuka gye muli abalonzi siyagala kwogera bingi dakika mwine era musanvu eziwumbawumba wano bisikubuuzizza byokyafisizaayo ensonga z'okusaba akalulu wetugenda oziteeka era mu kaseera kano nsaba mukulu Shingiro Didas kuba obwedda yasembayo ajja asooke ng'akyayokya awumbewumbe programu sebo nga mpumbabumba ekirungi nina eddakiika musanvu kammaleyo manifesto yange then nsaba akalulu mbadde ku nnamba 6 okwawula mu constituency yaffe mbagambye parliament ne bw'ogendawo saawa zino osanga eri mu kuzimbibwa capacity etuuza abantu 6 ekitegeeza parliament tujja kwetaagayo abantu abalala 15 automatically oba tukyagala ab'Emityana North oba tetukyagala naye ekyolwedde kyakola ki weekiri kati oba weekiri nsaba naffe tukiganyulwemu ebirungi ebikirimu tulibiraba mu maaso naye leka abalala baleke kiganyulwamu ffe nga tutudde so eyo ensonga njagala tugigoberere ey'omusanvu bazadde baffe abakuze okufunira ssente zaabwe ez'ensako ku myaka 6 so si ku myaka 8 nga bwe kiri kati kino bakama bange nsaba bonna eno motion njya nagiyisanga nakatuuka mu parliament went olunaku olunasooka tewali nsonga lwaki bakadde baffe tubawa ssente zaabwe ez'akasiimo oba ez'obukulu ku myaka 8 ssente zino tulina zissa abakadde baffe ne bazifunira ku myaka 6 kubanga bano bakadde baffe eyo nagye bali Mityana North be babiwi b'omusolo balima emmwanyi balunda ente balima amajaani be bavaamu ssente ezitambuza eggwanga lino abakolera gavumenti bafuna akasiimo kaabwe aka NSSF ku myaka 6 lwaki nedda bano abaffe naffe bafunenga ku myaka 6 wano we wali ekizibu ekirala ekyendagamuntu bakadde baffe bangi bagamba tebalina ndagamuntu era ensonga lwaki tebafuna kasiimo kaabwe nze neebuuza endagamuntu zaalagawa sigenda kukkiriza muntu yenna Mityana North kubanga talina ndagamuntu era ngenda kukola listi y'abantu bonna mu Mityana North abatalina ndagamuntu tujye kololo tuzisabe era buli muntu aziweebwe ensonga ey'omunaana obukiiko bwaffe bw'ebyalo obwa LC1 ne LC2 okufuna ng'omusaala omulungi at least emitwalo 40 okudda waggulu chairman abantu bano be bakyasinze okukola emirimu emingi mu bitundu byaffe buli ky'oyagala okukola oddukira wa chairman buli musango wa chairman ate nga bakola omulimu gwa ttendo ate nga neyo system ya LC government yaffe ya President Museveni ya NRM gye yaleeta system nungi nnyo kati bweba nungi nnyo abagirimu basasulwa omusaala omulungi basobole otuweereza nga bakakka mu bulungi aba LC1 LC2 musaala buli mwezi point yange esembayo ku manifesto yange gyengaba mu constituency yonna okuzzaawo ensako ya constituency kino kyali wedda naye abakijjawo baagamba nti ababaka ensako eno baali bagikozesa bubi bwe baba baali bagikozesa bubi nsako yeggibwawo oba bagikozesa obubi be bakangavulwa kino tujja kuteesa mu parliament eddewo wabeolewo n'amateeka agagifuga nga tusobola okugitambuza obulungi kubanga omubaka bw'aba mu constituency ye mu kitundu kye mwakulembera mulimu ebizibu bingi mulimu ebyetaago bingi ate ng'eno fund esobola okukozesebwa n'etuukira ddala ku byalo kasiteba ng'ekozeseddwa bulungi mukulu Shingiro osigaza eddakiika 4 owumbewumbe naye kino sinnabitegeerera bulungi ngaze munnakyalo kalule w'ekikuuma mbugo oli independent yes parliament ekola ku numbers y'omuwendo yes bino ogenda bikuta byonna byotumenyedde nze omuwendo ogwange gwa NRM nagambye nze ndi NRM 10 ku ki 10
Era tubamu ekirungi oli Munnakyalo oli wena nze ndi wena mutamba yes, mama uba muzala waliye waffe na mutamba mu Lwogero wali mu Lwogero ntambuzawo na bigere hey. Genda obuze nti mubesimbye obonna mu Mityana North mu Kalulu ani wa NRM oba nkwesimu kati okube bajja kugamba hey. Nti Shingiro Didas Kayonga owena mutamba wali mu Lweyo mutabani wa muzeyi Kayonga yewa NRM yekali mu Lwokaano luno. Atika kadi ya jina mulala. Aka oya ina kadi omulaba n'okutya yatidde okujja. Tasobola kujja wendi. Nedda. Ensonga jajikwa tasobola kulinya wendi kubanga akimanyi tabanga ko wa NRM. Era abalonzi bange aba Mityana North. Kikandwa, Bulera, Kalangalo. Kino nkibabuulira lwatu misana. Omuntu aina kadi ya NRM mu kitundu kyaffe ajina mu bukyamu. Siwa NRM era ne wano tasobola kulinnyawo mu mulinde ne gye tuli eyo gye tunoonya akalulu. Bwe munaalabanga emmotoka yange etuuse nga mumanya ye adduseewo. Gw'omumanyi nze simumanyi kubanga kyekyaggaana yes, okugenda okusaba kadi y'ekibiina. Neeyanziza nnyo. Ekyaŋŋaana ogenda okusaba kadi obudde bwa COVID ffe tukola emirimu mingi. Tewaali budde bulungi. Ekyokubiri ogenda okusaba kadi oba okwata kadi tekikufuula wa kibiina ekyo. Kyovola wakati nga bano baganda bange abantu bava gye bava ne bagenda okwata kadi zaabwe. Tekitegeeza nti bali mu bisinde ebyo. Okubeera party person is an ideology. Endowooza kyovola ku manifesto yange wano. President Museveni nakuterako His Excellency Yoweri Kaguta Museveni, President of the Republic of Uganda. Mu brackets nakuterako the ideology icon and a pan-African brand. Kitegeeza ki? Ndakike musaba akalulu. Museveni si wa NRM olw'okuba ayambala yero. Wa NRM lwandowooza ye. Era ye chairman kyovola tumulemerako endowooza ye nnungi. Kati nze siri wa NRM lwakwata kadi oba okwambala yero. Nze ndi wa NRM olw'endowooza n'ebikolwa NRM byekola ate nga nange bwe buufu bwe ntambuliramu. Nsaba akalulu k'obwa member wa parliament. Nkasaba abazadde bange bonna abali Mityana North. Nkasaba mikwano gyange gyonna egiri Mityana North. Baganda bange bonna abavubuka ba Mityana North, abakyala n'abaami. Nkasaba abantu bonna aba NRM abali Mityana North. Nkasaba abantu bonna abatali ba NRM abali Mityana North. Akabonero kange sawa eno ye sawa nze nzize tugatte ebyalo byaffe tukulaakulane. Nze ntambulira mu kisinde kya byankulaakulana ye ndowooza yange. Nze ndowooza nti singa tuba ekitundu kyaffe tukikulaakulanya ffenna kwe tusisinkanira ebyamazzi, ebyamasannyalaze, ebyenguudo, ebyamasomero, ebyobulamu, ebyobulimi n'obulunzi. Kasita tuba nga tubikola mu nkola ey'omulembe. Awo ekitundu kyaffe ekya Mityana North kigenda kulaakulana ne bazadde baffe babeerewo bulungi n'abaana be tuzaala basange ensi eyeteeseteese. Amannya nze Shingiro Didas Kayonga MP addako owa Mityana North. Mwebale nnyo mwebale edda. Tukweyanziza mukama nga otwadde obulamu ku muzindalo kuno nkyaliko era ninda kulangira ali bawangudde e Mityana North. Kansabe muganda wange sebo gyetuwumbewumbe kasule Onesimus independent omulala. Yesebo. Awagira owekitiibwa Kyagulanyi. Yesebo n'amaanyi mangi. Okay. Abatulaba nga tumaliriza pulogulaamu yaffe ennungi beebaza okuba nga mugibaddeko. Ate mbadde ndeseeyo ensonga ntonotono ku manifesto yange. Mbadde ndeseeyo ebyemizannyo olw'obudde. Bavubuka bannange mbamanyi mwenyigira nnyo mu byemizannyo. Yonna gye mpita mu constituency yange mbabuulira nti tujja kuba nga ne liigi ezi zaffe zizannyibwa mu buli ggombolola nga liigi ezo zizannyibwa buli mwaka ate nga buli miruka egiri mu ggombolola egyo gyetaba mu liigi ezo. Era omuwanguzi tujja muwanga kirabo kya nte. Sigenda kuba mubaka wa bikopo, nja kuba nga mbawa ente. Mbadde mbajjukiza ne mbagamba nti
nsule onesi mugwemula bamaso gamwe ku ballot paper nze ndi munambemu akabonero kange entebe muganda wange tata wange singa wange mukwano gwange wenanda bango liko constituency ye Mityana kubudi nti kunaku zomwezi nga 18 ku ballot paper kasule nze nsoka wagulu ku ballot paper aten kujukiza nti mulwokano luno ndi mwo muvubuko omu jukiro mulembe guno saba saja kabaka agutu kwasa finga abavubuka tulina okwerwanako tulina okwenyigira mu bukulembeze kubuli kifo kyonna wemanga musaze wonti president wa fabere kyagulanyi sentamu mu muwaba vubuka njasa biguwansi wano bagende bamuyambeko kukyuse gwanga lino ngawe nabagambe nine emyaka 2 mu mwenda naye ndi mwetefutefu kubawereza no mutima gumu okufaayo kulabanga abawe enkyuka kyuka ejja mu kitundu kyaffe so abantu be Mityana abantu be bulera kalangalo ne kikandwa mbakubiriza okwetaba mukulonda kuno ate nkubiriza abavubuka bannange nti temwetaba mu buvuyo bonabwe mulaba gavumenti yeno inenteekateeka nga mwawulidde jeno tumwine nga ayogera nti balina olukusanga bo poliisi okukuba ku nnyama basebo ne banyaba abantu bano baagala tufuuke violent basobole okututemula mbasaba mwe bavubuka bannange abeekalangalo abeebulera abeekikandwa mwewale okwambala enkofiira zino ezaffe eza people power nange najijjako kubanga baagala tusiba nga bambala ebyambalo by'amagye mwewale ovulo ate mufeeyo okwenyigira mu kulonda kwe tugendamu basebo ne banyabo enteekateeka za mugundu era tukakasa nti Uganda egenda kulaba ku government empya abasajja bano batufukidde emyaka 3-5 abasajja bano basosodde mawanga abasajja bano babadde bali banguzi abasajja bano batubyeko ettaka abasajja bano batumye emirimu nze nago nave Makerere University safuna mulimu nkakasa nti kuluno tufune ku government enetwegera ngafa abavubuka enesobola okututeerawo emirimu enesobola okukomyawo essanyu lye twayina basebo ne banyaba abantu bange ab'Emityana tubere basale mu kalulu kano fena tugende tulonde ate tukuma akalulu mbakakasa kana akalulu akafe tekagenda kubibwa honarebo Kyagulanyi agenda kufuka president kasula agenda kufuka honarebo wa Mityana North kasule agenda kuba musalo okufayo kulaba nga akomyawo esuubi n'enkulaakulana eyo bannamityana gye beetaaga mbasaba munneesige ŋŋende nwanyisa ekibbattaka ŋŋende nwanirira abakadde ŋŋende nwanirira abavubuka ŋŋende nwanirira abakyala nkomyewo ebyemizannyo ebyobulamu bikomewo mu kitundu kyaffe nga byegasa nga biyamba omuntu wa bulijjo ebyobulimi nga bidda ku ntikko Buganda ng'edda ku ntikko ebyenjigiriza nga bikomawo mukube golokofu mbasaba munneesige ŋŋende mu palamenti mbakiikirire ngenda mu palamenti kukiikirira abantu bange ba Mityana sigenda mu palamenti kwekiikirira ensobi nnyingi zenjigidde ku bakulembeze abaze batufuganga ne mwami sematiko mwali era mbategeeza nti omuzannyo omulungi tebamujja ku kisaawe tebasobola kukwata muntu ateeba ggoolo ne bamujja mu mupiira mwami sematiko abantu be Mityana bamujja mu palamenti nga takola sitasobola kukomawo kati n'atugamba nti agenda kukola basaba ne banyabo omukozi ndi mwomu mulwese eno omukozi agenda okukyusa ekitundu kyaffe yenze kasule omuvu Buke envumulo omulwanyi namige azo kulaba ng'omuntu wa bulijjo eddoboozi lye likiikirirwa omuntu wa bulijjo nga yeeyagalira mu bukulembeze omuntu wa bulijjo nga atanyigirizibwa ngenda kufaayo okulaba nti abantu baffe bafuna obukulembeze obujjudde abantu baffe nga beeyagalira mu bakulembeze be balonda ku luno Mityana yafunye omuvubuka agenda okugikyusa muvubuka agenda okugisa ku ntikko muvubuka agenda okufaayo okulaba nti amakubo gaffe gayitikamu omulimi asobola okutambuza ebirime ebyo okuva ekalangalo tuuka mu katale Mityana omuntu w'ekikandwa asobola okutambuza emmaali okuva ekikandwa okutuuka e Kampala omuntu waffe w'ebulera asobola okutambuza ebirimu okubijja ebulera okubijja namutambo okubijja emisebe okubijja enalyankanja okubijja ekibala okubijja ekibogo ne bituuka katala watali ku kusomozebwa basaba ne banyaba abantu bange nga maliriza abekyamusisi abekalangalo abekiryokya mikwano gyanga baboda boda ye mate ku stage abebulera ku stage abekiryokya ku stage nabasuubiza ne bagamba nti wetuwangula akalulu kano buli stage ngena gisako boda boda empyanga ya wero fair efayo kulaba nti abantu baffe abavuga boda boda mu kitundu ekyo bafuna obuzibu basobola okujjayo sente ezo ze basoloza mu boda boda yabwe eyo ne bekulaakulanya ne babyako bebeokolera mbabulira nti mwe n'abavubuka abali mu kitundu kyange eky'Emityana mwe musinga obungi mwami Sseruga abalonzi abagenda okulonda mu constituency yange bali 40,000 n'emitwalo 3 bavubuka akalulu kano ke tugendamu abavubuka be bagenda okusinga okusalawo kubanga be basinga obungi mu ggwanga tuli ebitundu 77 bavubuka banaye mwe n'abanda babali Emityana omulembe guno Ssaabasajja Kabaka yagutu kwasa n'agamba kasule mugende mukulembera abantu bange nvuddeyo nesowoleyo mbakiikirire bulungi mbere eddoboozi lyamwe mbere eddoboozi ly'abakadde ly'abavubuka ly'abakyala
kusana abantu baffe mwina abekalangalo mbasaba munesige ngene mu parliament mbachikirire nsaba munesige ngene chikirire buganda ndabengedda ku ntiko nsaba munesige ngene mbere dobozi lyaffe edobozi lya mwemwe abantu be Mityana nekirala mwa Sseruga kyemba denera bidde mu manifesto yange wano nti na ina mwete kateka yoku sabira bana Uganda banka ya abalimi ye solution iyo kegenda okutereza ebyobulimi nti tutekewo banka nga government ngo omulimi asobola okujja neye olayo sente ku magoba amatono ddala che tuita interest rate ngeri wansi nti omuntu wangu wekalanga solo genda mu banka eyo najjayo sente neye ola na alima na alunda na asobola okola chi kula kula nye kitundu lwachi tugamba banke eno nti banke eno egenda kujjawo mirerembe jiri mu bitongole nga nadizi mirerembe je tugenda okulaba mu emiyoga mirerembe je tulabye mu youth livelihood programs nti wanwe tubera ne system nga ya banka omuntu ajja kuola kwewola yo sente omuntu wange wekalangala agenda alime bwakungula komyo sente zonga zili kama goba matono so mbasaba munesige ebirowozo byonne bye ebirungi manifesto ezitowa eri mukasule yekka mu bantu bonna abesimbye Mityana teri ina manifesto jenina kuba fena tubade tuzi nyonyola wano n'ebintu byenjogerako teri abyogerako era mbasaba munesige ngene mu parliament njiteke mu nkola amaanyi gali mu mwe bantu mbasaba abantu be Mityana temutunda akalulu kamwe bannabyabufuzi abasinga bagaba nusu lukumi nusu lukumi terugenda kukyusa bulamu bwo ekigenda okukyusa obulamu bwo lyeddwaddo ly'ekalangalo nga likola bulungi lyeddwaddo lye namutama ng'osobola ofunayo obujjanjabi ke katale k'abalimi kwe kulaba nga tulina enguudo ennungi eryo ago ge maanyi g'akalulu teeka akaluluko ng'olonda nkulaakulana tokkiriza nusu bitano bitano lukumi lwe bagenda babawa mbasaba mukwata akalulu kamwenge ekyomuwendo ekyebbeeyi akagenda okutuusa ekitundu kyaffe mwebale nnyo bannakalangalo mwebale nnyo bannabulera mwebale nnyo bannakikwana kumpuliriza nzijja mu kitundu kyaffe era mwami Sseruga nzikiriza nkuliseeyo abantu abeetabye emisinde gya Ssaabasajja Kabaka egibaddeyo ku Sande eno nti mwebale nnyo mwebalire ddala kudduukirira mulanga gwa Ssaabasajja ogw'okulwanyisa obulwadde bwa siriimu mwebale nnyo mwena abeetabyemu mukama abankuumire ate Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awangaale nabagerekagerekera obuganda abawagira Kyagulanyi Ssentamu ffe tulinze kulayira kubanga honorable Kyagulanyi Ssentamu kkiriza oba gaana ye pulezidenti w'eggwanga addako mwebale nnyo mwebalire ddala kasulo nesimu gwe mulaba ku TV yammwe nze asooka ku ballot paper mu kalulu kano ke tugenda munoonya nnamba emu otiikinge kasule Mityana edde ku ntikko mwebale nnyo mwebalire ddala Bukedde TV mwebala omukisa guno gwe mutuwadde nebazaani bateesa bannange be mbadde nabo nti tugende mu kalulu akataliimu ntalo tukiikirire abantu baffe mwebale nnyo mwebalire ddala Katumbe umbene Dr. Gordon Sematiko, wa National Unity Platform, wa NUP, ateranga ya jukwate flag. Yes, Mityana North. Kuberanga tu wadu mkisa guno, Bukedde TV, atera na abate sitesi mwena, ukubera ku program mweno, insulo yobyo kulonda, ete kujuza, eranga kasanti atulabye, ajja kudayo akole choice oba alonde ngayise mu bumanyi abazungu gye bayita informed decision Dr. Sematiko Gordon Katende nze nkusaba akalulu gwe wa Mityana North akalulu linakawa Dr. Gordon Sematiko Katende ate okampeere n'oweekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu nga president wa Uganda ddako nga ticket tuli ya National Unity Platform akabonero bendera ya manvuli manvuli ke kabonero kafe era bolaba manvuli ye Dr. Sematiko bolaba manvuli honorable Kyagulanyi n'abasigadde tobuzibwa buzibwa tatendi wa people power atendi kuki simaya atendi nako jenje nako nedda toyiza kuganti ndi mukatuliki naye ate papa byakiririzamu vangiri sijikiririzamu tindi mukristayo naye bible sijikiririzamu ebyo tebikola toyinza kubanga okkiririza mu kintu n'omukulembeze kyakkirizaamu ate nga gwoganzikiriza mu birala mwewale bannabyabufuzi ababuzaabuza olaba oweekitiibwa Kasule wano ayimiridde wano n'agamba Dr. Sematiko yavaayo kubanga yali takola nga n'essomero mwe yasomera Sserunyonyi amabaati nze nagateekako kakati abe Sserunyonyi banaakulaba batyango yogera ebyobulimba wano ku Bukedde TV ne bakuwa obwesigwa mwesige Dr. Sematiko Katende kubanga ndaga omukululo nekalangalo gye yasomera bali basoma mu nzikiza nga tebasoma kiro nemba wa genereta nze nkozeeko nze ninebira naye abantu tuleme kuva mu kwogera bwogezi Dr. Sematiko Gordon bwe naweereza naleka omukululo
era ndi mu National Unity Platform kubanga yegenda okutereeza ebintu gamba nga obukulembeze obufa ku muntu wa bulijjo si bino by'okugganti oze kulaba candidate wone bakuba amasasi eyo si bajjajjaffe bakitaffe aba Mityana North abaalwana n'obuwanga buli ekyamusi buli ekikandwa ebyo si bye baalwanirira tuteeka okuleeta enkyukakyuka mu bukulembeze bajjajjaffe bakitaffe baalwana ne baleeta gavumenti eno mu buyinza naye n'emirimu tebagiwa abaana b'ewaffe nze jjuze naga saagala kulimba ne mbagamba muwanike omukono alinayo omuntu gw'amanyi ng'ali mu gavumenti nga mwana muzaale w'ewaffe n'abula naye buli we bayimirira batugamba gavumenti yammwe mumwagireeta mu buyinza twagala gavumenti erina obwenkanya taagala gavumenti ereeta obujjanjabi obw'ekyenkanyi nze kwambye nti bwe nava mu paalamenti nali wa mukisa olw'obuyivu bwange nti baalanga omulimu gwa National Drug Authority era ne ngusaba ne nguwangula naye n'ogutulamu lwa zaali ntalo era bangobayo lwakuba nali mbalemesa okubba ssente nkyogera lwatu kuba ripoti weziri eza IGG eza Auditor General delayed detach bagonde aba international auditors nga sima tukosali mubi naye kyangobya mu NDA kuba savayo lwa mirembe kisanje kyange kyali tekinnagwa kulemesa bali kubba ssente ya wa musolo londanza asobola okulemera ku nsonga era nkugamba nti Dr. Sematic Gordon Katende ali ku ambulera era nsonyiwa okuyimiriza munenge na ekibuuzo kyensangayo mu bamu ekiyewaffe eyo ekibuuzo nti Dr. Gordon Sematic owa NUP ekulemberwa owekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu atambula ku speed ey'omulembe guno kituufu ddala speed y'abavubuka omukulu Sematic bw'agenda mu speed y'abavubuka tebamukutula akaligiriigi malako bulungi nnyo ne bwe giba misinde wano singa ogambye nti oba tuddukemu oba tukole press up singa bannaffe abamu be batera okuziraga sirowooza nti bannange bano waliwo ayinza okunkira era nenoonya gye nnoonyamu akalulu kubanga oli agambye nnoonya door to door singa obeerayo ku rallies gye ntambulamu kuba nze nkola omuluka mulamba ne ngumalako ate era nze abavubuka ebyo mbyettanira nnyo ebya sports kubanga ne mu famire yange tuli basambi ba mupiira era abavubuka nabakolera ebintu bingi nnyo kyovola nti abamu kati bagamba tujja kuleeta bodaboda tujja kukola nze nabikola dda tewali stage ya bodaboda mu Mityana North besaawo abaana bodabodas kukuloni ne bicycle naye nga n'abamu n'okusasula n'abamu n'okutuusa kati kadi nkyazirina tebaazimalayo kati abavubuka nabasonyiwa kubanga tebamanyi baali batta programu eyamba bannaabwe n'olwekyo NUP ereeta obwenkanya gamba ng'obujjanjabi nze kwentandikira ng'omusawo kati nga wafunye obulumi mu Mityana North baagala kuddusa kutwala wa mulago kubanga Mityana tojja kufuna bujjanjabi bumala twagala obujjanjabi nga buviira ddala eno wansi ate nga bwabwereere kubanga abantu bawaaki omusolo NUP esobola okukikola n'amasomero omutindo ffe gwe twaliko nove namutamba n'osobola okutuuka eri ebyo nabirwanirirako dda kati nze abikozeeko tuve ku bano bannakigwanyizi ate abamu tubamanyi abeesimbye nawo ate be tuvuganya bebaagala okulemesa NUP be bavugirira basobole okusala akalulu kaffe abamityana nosi mwetegereze waliwo n'abajja abagala otukwakulako kadi batandika okulamuza ettaka lyaffe batugamba nti abo property masters iyo na jibali ate era njagala okwongera obbagumya nti mulonde Dr. Sematic Gordon Katende kubanga nze ntaddewo enkola egenda okuuma akalulu kaffe kuba abamu babatenda n'okwewana bewana nti babbi baakalulu naye omulundi guno akanaataana omuntu era nze njagala kusaba abaana baffe bagenda okulondesa nti sitaani takukema n'okwata akalulu kaffe kubanga ebinaddirira tebijja kuba birungi era njagala okwongera okukakasa nti ensonga simasonga eza Buganda bonna abeesimbyewo Sematic nze mbakira okuzitegeera ebintu bino twagala obikwata nga bya kintu kikulu entalo z'ebyettaka era ekisanja kyenaweereza mu paalamenti bangi nnyo banjirira abeema bibi ab'ekyetume namutamba n'awalala nti nze nalwanyisa nnyo aba landlord abaagala okugoba ab'ebibanja ekibibi n'awalala sitandiseeko kitandike nakikolako muve kuba n'abasuubira okupulaninga okubikola nga nze yakolako akyakola mundaba wendi gwe mukisa tugweyambise nkomewo ate nze ndi mutuuze w'e Bulera kuba nina mutamba nina ettaka ate ndi mutuuze w'e Kalangalo kuba nabwo ninamu ettaka
Nina muna abatuze banga bali kutakali yange. Sina gwentulugunya. Kati njagala okulembezwe by example. Era ne kabula muliro eri ekikando nayo nettaka neera abantu nze mbayisa bulungi era bye bimu bye mbagamba nti mulondo omuntu gwe mumanyi akozeeko ate nga nebyakola mubiraba nina emikwano mingi nnyo gye nsobola okusakira abantu baffe kati nga n'abavubuka emirimu ate waliwo omwana watu abazze okwesimbawo nga banoonya mirimu kakati gw'omuvubuka olondo otya omuntu akyanoonya omulimu anaasobola ate okunoonyeza omulimu abo bakyasula mu boys court ewa muzeeyi aja kusoka kugaika ngule poloti kanzimbe londa sematiko yakola dama kagange mugalaba ti nebyenkozeewo mubiraba ate musobola okunjigirako nokola benfunide emirimu nabagambye dawa no abakola ku radio babukulire eno mu kibuga mu radio ezamanyi ne TV bina katingana ekikando esimbyo ku LC3 yomu kubena twale giraka akoza azimbi amaka mu mulaba nolecho mbasaba nti tuli mu struggle ya kulaba nga tuchusa Uganda tujikwase abali dako nga eteredde temuli mu mivuyo jo yakuba bantu kutta bantu kubasuza nga bakukunadde nolwecho londa manvuli londa HT wa Robert Chagulanyi Center londa Dr. Gordon Sematiko Katende olwenkula akulana olw'obufuzi obw'emirembe Uganda empya era tugamba nti bwe tuba tuwangudde olutalo tuliyambala engule eyo nga eddagala mu malwaliro gye liri amasomero ng'abaana basoma bulungi abalimi nga eddagala balifuna bulungi nga si bicupuli kuba kati n'ennaku zino bingi nnyo ebyente ofuuyira enkwa egejja bugezi ebyo bye twagala okulwanyisa londa Dr. Gordon Sematiko Katende nga 14 January n'ekiba Robert Chagulanyi Center mu fune Uganda empya mwebale nnyo olw'omukisa guno. Mityana North. Webale nyo sebo, Dr. Gordon Sematiko, owa NUP. Webale nyo Kasule Onesimus, Independent. Webale nyo Shingiro Didas Kayonga, owa Independent NRM. Bia ngambe mwanjule inga. Nebaza nyo Senyonjo Ivan. Edam kwebaza nyo Godfrey Mbuke, producer wange. Dixon Ndugwa, Rogers Akanyijuka. Muganda wangasala bulichimo. Negira dichikuwe, kuwe mpapula, kula story na reporter, eye mpapula. Kulaba nanga mwanaba ulite. Nekulaba labana batukola. Mbeba za, abale wafawa Bukedde. Beto utupade, tuweto ndoro wama mpatabade mprogramu eno. Yantua subi za ntini. Kama atuwa dogulamu, tulifuna akaganya, kumaliza Mityana North. Mbibange banga lichariyo. Nzeno uze Charles Sseruga Matovu. Munnakyalo kaloli. Wewa fechikuma mbogo. Mbele mbulu unji, edamu kama bukume, mwedaba.